Right, ori ku Ugandan lifestyle, eno story nyiweleza abatoro, abatoro mulimutya. Mulimuta, bojo mulimuta, abagenzi mulimuta, abaisiki betoro. Mulimuta, mbabuzi zako, abatoro batu kukira kubanda fabava e 40 potro, kabaroli. Abava, nemuruga hakchenjojo, nemuruga those ends of 40 potro. Yeah, mumanje muva abatoro 40 potro. Eno story njibaweleza mwina, wabasake toro, olimu toro, olimu mbeja. Onakulale wala mauli lage sanyu, agafurumye. Agomu mbeja wa mwe. Amanyiki duwa anga, komuntale nsemele. Wamu ita nsemele, ya. Komuntale nsemele. Vudeyo, natulage ifanijuwa msajja we. Gwaru denga datinga. Komuntale na nemi yaka asatu. Aino msajja mpia gwa datinga. Ndiba mweta. Phil Amoti, Phil Amoti, ononga engineer, engineer, nenga abira mu America, Georgia, Atlanta, omwami omupya gwalina. Ono namufunye after a long time, nga pressure emuteredwako obukama, obwetoro, nga bumwagaza omusajja. Ono yasembayo okwagalana n'omusajja yali amanyikiddwa nga Duke Christopher Thomas. Ono yamuyisa obubi ennyo. Ila ne baukana almost noze miaka jigenzi. Okuva Christopher Thomas yolakana ne komuntari. Ili ya now almost 6 years. Banga ligende lide. Ngo mchalo no taina muami. Na yama ze, olifanyo yafuno msajyo yugenjo gendeko. Phil Amoti. Ingi ni ono, okuva mu America. Bwacho, onakuwa rilo mchalo no komuntari. Agenze na ateke wako wenja ulo. Obuka kasanti mbutufu. However much, mubionil genze maso. Komu o Phil Amoti ye musajja omutuufu gwalina kubanga afumbirwa yamugambye nti amutestinze for some good time na akakasa nti mutuufu he is the right man okulabika nti amuwasa afuuka omuko embuga eri Karuzuki mu Batoro. So bano bali bonna at Atlanta Georgia era nga batugambye nti 8 months to go emyezi munana okuva olwaleero bwegigattamu tusuubira embaga okubeera mu makkati g'omwaka ogujja. Ladies, we are going to miezi esatu n'ogatawe etaano wali. Nga gw'okutaano oba mu gw'omukaaga next year. Tuba tugenda kudakulabe embaga y'ettooro endala. Ng'omukyalo ono addamu okufumbirwa at 30 years. Oba okitegeera embeera yali yamutabukako. But bwojo yasobodde okuba nga afuna omusijja. Ndaba musijja. Yafuna omusijja. Omuisiko no kurugetoro. Hata kaisika no kari beautiful. Ne karugatoro. Wamanya watu wakazi walungi. So, bwe kutubeguli, ogono mchala. Komunta rensemire. Bwati wagendo kubanga. Ye wangulio msaja next year. We shall be seeing another wedding. A special wedding. All the way from Toro. Yeah, that is it. Nkaweza batoro mwenaje msinzi.